Biviirako amatama ga Nnabunya okukendeera. Muli mutya mikwano gyange mwenna, kansuubire nti buli omu ali bulungi. Bampita Kojja Allan omumanyi nga bulijjo nga nkomyewo n'omusomo gwaffe. Jjukira nti omusomo gwange ogwasemba nabasomesa emigaso egy'enjawulo egiri ku matama amanene ku Nnabunya y'omukyala. Naye ate abakyala abasinga mulina ekizibu eky'okubeera nti amatama gammwe gakendeera. Kugamba n'olaba amatama go nga geevedde oluusi n'okuggwaako nga gaweddeko ku Nnabunya, so nga ate ga mugaso nnyo. Kale nno njagala owulirize bulungi otegeere ku biki ebiviirako amatama ago okulabika nga gakendeera. By'osobola okwewala obyewale olabike ng'okuuma Nnabunyaayo ng'eri bulungi nnyo. Kati ekimu ku biviirako amatama ga Nnabunya okukendeera kwe kwesiga ebizigo wansi mu bukyala. Abakazi abamu mulina omuze ogwesiiga ebizigo wansi. Ekyo nno si kirungi ebiseera ebisinga, kubanga ebizigo bye weesiiga bibaamu chemicals ate eziyinza okubeera ez'obulabe eri obukyala bwo wamu n'eri obulamu bwo. Waliyo abakyala nga gwe bwe weetunuulira olaba ewalala yonna oli mweru, n'oyagala ne wansi nawo obeere ng'oyerusaawo olw'okuba nti wo waddugavu. Kale ekintu ekyo oba olina okukyewala, kubanga buli weemanyiza okwesiiga ebizigo Nnabunyaayo ejja kuggwaako amatama, n'ekirala ojja kufuna ebizibu ebirala ng'okuwunya wansi, ebizibu ebirala ng'okunnyogoga wansi, n'ebizibu ebirala bingi nnyo. N'olwekyo weewale nnyo okwesiiga ebizigo wansi mu bukyala bwo, kubanga bijja kuleetera obuzibu abadde alina ettama eddene libe nga liggweerako ddala obe nga tokyayina. Ekyokubiri, okunaaba amazzi agookya. Abakyala abasinga mulina omuze ogutawaaza amazzi agookya wansi. Buli lwe weemanyiiza okutawaaza amazzi agookya kijja kuviirako obuzibu olabike nga ofiirwa ettama lyo erya wansi, ate era ofune n'ebizibu ebirala ng'okunnyogoga wansi, kubanga Nnabunya eyo si kirungi kubeera ng'egendako amazzi agookya. N'olwekyo beera nga weewala okunaabayo amazzi agookya osobole okukuuma Nnabunyaayo ng'eri bulungi nnyo. Ekirala ekiviirako amatama ga Nnabunya okukendeera y'ensonga y'okuzaala. Omukyala buli lw'ozaala otaataaganyizibwa wansi mu ngeri nnyingi nnyo. Kale kiba kirungi nnyo oluvannyuma lw'okuzaala olabike nga weetereeza wansi Nnabunya obeere ng'ogiddaabulula. Jjukira nti bw'ozaala n'okwenyiga kwennyini bakunyigisa mazzi gookya. Kale sisitimu neeba ng'ekyankalanira ddala. N'olwekyo kiba kirungi nnyo buli lw'ozaala olabike ng'ate weekolamu ka saaviisi oluvannyuma osobole okwekuuma nga wansi wali bulungi nnyo. Kubanga okuzaala kutaataaganya ebintu bingi nnyo wansi, so oba olina okwefaako n'oba ng'ate wezza ku mutindo nga bwe wali nga tonnaba kuzaala. Ensonga endala kwe kwambala bunnika obubatippe nnyo. Abakyala abasinga mwambala nnyo obupaluuti nnyo obunekakwata nnyo, kwegamba wenna n'osiba Nnabunya ng'eringa egenda okudduka. Ekyo nno si kirungi ebiseera ebisinga. Omukyala fuba okulaba ng'oyambala empale ekukkiriza okubeera nga weetaaya, kubanga ekifo ekyo Mungu yakikola nga kirina okuba nga kyetaaya bulungi, kirina okussa, kirina okuba nga kyegazaanya. Naye bw'oyambala akapale ne kakwata nnyo Nnabunya yonna n'ogisiba, ekyo nno ebiseera ebisinga kijja kuviirako okulabika ng'ettama lyo likendeerera ddala oba okuggwaako. N'olwekyo weegendereze nnyo nnika z'oyambala ggwe ng'omukyala, fuba okulaba ng'ofuna nnika ekukkiriza okubeera nga wansi weetaaya bulungi nnyo, so si kubeera ng'osibyeyo nnyo nga walinga wagenda okudduka. Ensonga endala eviirako amatama ago okukendeera y'enkuba y'akacyabali etali nnungi. Singa obeera n'omuntu nga kyakola takimanyi n'aba ng'amala gakuba, ebiseera ebisinga bajja kukyankalanya wansi n'amatama ago abeere ng'agamalako. Kale kiba kirungi nnyo singa oba ofunye omuntu nga kyakola abulamu ng'ate ggwe okimanyi, waakiri mulagirire abeere ng'asobola okukuba obulungi akacyabali obeere ng'onyumirwa ate nga ne Nnabunya agirese eri bulungi. Kubanga mu kacyabali tusinga kubala musino wamu n'enfuli. Just kubeera ng'obbirira ku musino kuli mpolampola nga kukoonerera ate nga bw'oyisa ne mu nfuli mpolampola. Naye oli singa ajja n'amala gakuba matama n'agakubisa amaanyi oba n'aba ng'akulukuunyamu nnyo, ebiseera ebisinga wansi waba wajja kutaataaganyizibwa mu ngeri emu oba endala, ate n'amatama ago gabeere nga gaggwaako. Ensonga endala era eviirako amatama ago okukendeera kwe kubeera nga weegatta n'abasajja ab'enjawulo. Omukyala buli lw'obeera n'abasajja abakuzina nga bangi, ebiseera ebisinga kyongera chances zo ez'amatama ago okuggwaako okubeera waggulu ennyo, kubanga buli musajja gw'obeera naye aba n'enzina nga yiye. Waliyo omusajja nga ye azina funduukululu, kwegamba n'akuzina nga wansi awo akubaakubawo nnyo. Kati omusajja oyo bw'akuzinira okumala ebbanga, ebiseera ebisinga amatama ago gatandika okweveera sinakindi ne gaba nga gaggweerako ddala. N'olwekyo bw'oba ng'olina abasajja bangi beera ng'olondamu asobole okukwata obulungi okuuma Nnabunyaayo ng'eri bulungi nnyo. Ekirala ekiviirako amatama ga Nnabunya okukendeera gy'emyaka. Omuntu buli lw'ogenda ng'okula kimanye nti ebintu bingi nnyo ebikyuka ku mubiri gwo era tebiyinza sigala kyekimu nga bwe wali ng'okyali muto. Kale no kiba kirungi nnyo ofube okulaba ng'olwana nnyo obeere nga weekuumira ku mutindo. Nnabunya ebeere ng'ekyali mugugu bulungi nnyo, kugamba nga buli agiraba agamba kyekyo omwana yakolamu wansi awo.
naye buli lw'obeerawo bubeezi nga teweefaako na bunnya ejja kuggwako amatama ekivaamu etandika okulebera. Kale kiba kirungi n'oba ng'ogifaako ne weekuumira ku mutindo gwe ng'omukyala. Ekirala era ekiviirako amatama okuggwako z'endwadde, naddala endwadde ezo ez'amaanyi ezikozza omubiri gw'omuntu, ebirwadde nga sukaali, ebirwadde nga siriimu. Ebiseera ebisinga buli lw'ofuna endwadde ezo ez'amaanyi zikozza omubiri gwo, era nga n'ekitundu ekimu ku bikogga ye nabunnya eyo esobola okukoggera ddala ennyama n'eba ng'egiggwako. Kale kiba kirungi nnyo n'oba nga bw'oba nga olinamu ekirwadde eky'amaanyi ate n'oba nga weerwanako ne wansi okulabika nga naye okuumirayo ku mutindo obeere bulungi, nabunnya ebeere ng'eggumidde bulungi nnyo. Kale nno mikwano gyange ebyo bye nsobodde okubatuusaako, naye nga ggwe omupya eyakanneegattako ng'ompulira mulundi gwo gusooka, wansi awo waliwo ekigambo subscribe ky'onyigako, waliwo n'akade akajja okujja nako kanyigeeko. Kale awo nno ojja kuba onneegasseeko wano mu butongole, ate era ojja kuba olaze nti osiima empeereza ya Kkojja Allan omumanyi. Ate era mbajjukiza nti eddagala lyonna mba nalyo ku nsonga ez'enjawulo, ensonga ez'abakyala wamu n'ensonga ez'abasajja. Gwe omusajja atawanyizibwa ebizibu eby'enjawulo toganja eri bakyala, amaanyi g'ekisajja gaagaana, kwegamba sayizi nayo eri bwetyo bwetyo, omala mangu n'ebizibu ebisigadde eby'abasajja, eddagala lyonna mbeera nalyo. Naawe omukyala ali eyo, amatama matini nnyo, amatama gaggweerera, kwegamba naawe ng'oli awo bikusobedde, omukyala ali eyo nga tewakyalira nsiko, senga wali asobola okusika, naye bw'oba ng'oyagala ddagala lyanguya era weeriri, n'oba nga weesika, n'oba ng'obeera bulungi nnyo. Naawe omukyala ali eyo ng'amazzi toyina, wansi wagazi, wansi wannyogoga, n'ebizibu ebirala byonna eby'abakyala, eddagala lyonna mba nalyo. Ennamba yange weeri awo, onkubirako oba n'ojja ku WhatsApp yange ne twogera n'olabika ng'oyambibwa. Ate gwe atasobola kuntuukirira tukola delivery, n'oba ng'ofuna kyonna kye weetaaga wonna w'oli, naawe n'oba nga wejjanjaba bulungi nnyo. Eddagala lyonna weeriri nga liwedde okutabulwa mu ngeri ey'ekikugu, n'oba ng'oyambibwa mu bwangu, n'oba ng'otereera bulungi nnyo. Waliyo mu abali eyo nga infections zikwezinzeeko, naawe teweetuulako ntuukirira ojja kuyambibwa. Mu abalina ensusu ezaagaana, ekizigo weekiri ekirungi ne kasabbuuni, n'oba nga weezigula olususu, naawe ne weekuuma nga olabika bulungi nnyo. Ne kamuwoomya k'abakyala nako weekali, n'oba ng'okassaayo, kwegamba n'obeerawo nga buli agiyingira abeera agiyoyaakadde konna olw'obuwoomi obw'enjawulo bw'ebeeyina. Kale kiba kirungi nnyo n'oba nga weefaako ng'omukyala, n'oba nga weekuumira ku mutindo, obeerawo nga buli akulyako ate ayaayaana kudda. Waliyo abakyala nga ggwe buli akulyako adduka buddusi, kiba kirungi nga buli akukombako buli w'abeera aba ayoya kudda buzzi okulabika nga yeeyongeza. Kale nja kudda tuyige ku bintu eby'enjawulo, ensonga ez'eddagala wamu n'ensonga ez'omukwano.